Atamatu eyo jolaba jibaita esapuli ate wada muba katolichi na yate echewo nyeseza banda Uganda kwe kubanga ediini ejikozesa ngojeko eyaba katolichi mwatu sapuli ya nuwojichusa eriko echifana nicho mkulu jeno yoweri ate tibwabura Museveni ediini bali itabatia na wenzwa okubanga webuza kankulekere ate map media akunyonyo nyole bino ate byatandise di ebyokubanga ate omukolo jeno Museveni yandibanga ate bulijjo alina ediini ate abantu lye bazze bagoberera nga balowooza balina kye basinza naye ng'ate mwatu emabega wakyo kirimu jeno Museveni. PROJOURN media akatambi kankakulekere okerabireko. Nina ekintu kye njagala okuntangazaamu oba nammwe babuuza muntangazeemu. Eno sapuli oba abakatuliki bagiyita sapuli, abasiraamu bakayita ndooza kalaadi, naye ate eno si sapuli ate si kalaadi. Wabula ate ab'obusobozi baganda baffe abasaba n'ab'obusobozi kano yebeera nga sapuli yaabwe. Ekyo nno tekirinaako buzibu era si kyekindeese, naye ekindeese obuntu buno bw'okatunuulira bw'okyusa emabega waliwo kifaananyi kya jeno waike Museveni Yoweri Kaguta Museveni. Ekintu kino sikikoze nga nnumba ddiini, nze mbuuza eno ediini ya mwami Yoweri Museveni oba bamwagala bwagazi nga bo, kubanga ne kala ze bakozesa era za yero ate n'ekifaananyi kwekiri. Buno obuntu buli asabirayo babumuwa era najja n'abwambaza omwana we nga bw'olaba bw'onooyambaza omwana omusapuli oba bw'onoomwambaza oba akalaadi oba nga bw'onoomwambaza omudaali. Muntangazeemu abe b'obusobozi siri mu bbalumba, njagala kumbuusaamu kiki kitegeeza. Buno n'obulala bungi obwefaananyizaako obuto buli kye bajjayo kibaako ekifaananyi ky'ew'obusobozi ne kibeerako n'ekifaananyi kya mwami Museveni. Bwe buno bannange, ediini ya Museveni oba ya Katonda kye simanyi, ye y'ow'obusobozi. Mumbuuseemu baganda bange. Buri mulembe guchuka nezimba na yechuka Kato Akura Construction Services Limited tuwa kuguka nyo mukuzimba kwa bulichika okutuka gana no mulembe tuzimba biodigester septic tank tizijula atingo kuzimbiwa etuwa lechifuchitono dala abamaka amasomero amasinzizo hotels nebifebila la muitaga kabuyonje chikachino mutambuli no mulembe tukula jeno construction ukuwa plani za bulichika ukula finishing electrical installation plumbing ukusiba tiles ne painting kusano kusimenzize za bulichika sangibwa na tete ku Prime Village Mall level 2 room D7 esim note musanvu tano musanvu note tano nya nya note note oba note musanvu musanvu biri note note muenda nya biri emu. Kato Akura Construction Services Limited, Zimba Uganda.